Vicky exclusive. Wamune Wonder Boy UG is the YouTube channels. Ezikutusako exclusive interviews. Amauli agabaga kagwa mubrika nyomero ke guanga Uganda. Jori ne jotari. Right about now, muzikirize. Mba yanju lilo mugenyi wafu. Wona kuolwa lero. Elanga wanu mchimani tukola gana naba celebrities. Naba ntumumbela zobuli jo. Omukulu, Mr. America. Mr. America, Uganda. The number nuka mpala finest buli. Avada tade chitule chituke. Muka masoko chiumu ze wanso. Ulinama ulilega na masava. Olunako uluwale uluwa sanyi tuli kuchi. Kuvike exclusive ni Wonder Boy. Nisanyi sokulaba. Nangi nisanyi sokusa. Wevale chifa mbakula. Ngezako. Wachikuba. Nawe wevale guku wa saganya COVID yako isa atia. Muna watu sonywa, abalwa bavi waziba fabalunji. Ono msaja gwengudeko content creator, ate mwina mchimanyi, muna mauli okuchaza muna mauli le, ebisele ebisinga waba ukensi itano. Inzo kweka nganga ye ya tujie kate interview. Ante chebe, chisigala cha bay, wala jiteba mirisa mpeke, nakawe tabi la ambelia na ye, amale mirundi asolo mirisa mpeke gwe. Ezongero, tutandi, sebo tarevu Mr. America. Sebo. Oblam, katutandi kila. Oblam bulunji. Hilo ndaba ndoza. Obula mtobutemu kuhisiza bubi. Kuhisiza bubi. COVID situation ya tujajita. Nikila kuhunze chivuze change. Bama nyindi exclusive. Ntandi kila u. Boza. Mr. America. Seba. Chivuze chiso kila dala. Zulu mwagalu wa wono. Sigenda kusoka kubuza idea jiava. Nzikiriza nkubuza. Omuntu we manja gala kunzuli la muntu wange. Chineta gisa sentemeka. Okuzulu mwagalu wa wo. Yeah, love tebajitunda. Love tebajitunda. Botunda love. Obeera ngati adide katunda chiyakuwa utandiko chitembea ku street. Okuzulu magalwa okuba kwa bwerere. Okay. Yeah. Seta gaya the single coin. Teweta gaya the single coin ya debwet. Mr. America ajati okufuka omusajja omututu mufu especially ku social media kuba fe kutwa single kutegerera. Mr. America akoze ebintu bingi. Biesobola kujukira byenzi jukira ibitono tono okusingira da kudobozi lye okay. Nyo kubaden ti sometime ebisere bisinga abantu abamu be mulaba oba abakuba jita nolya jita ngeri mu luyimba guni nenga tomanyi ntino nti gundi ya suna jiteyo nayo ulira melodies za jita kati ndi mukozi wa bulango obulango businga obunji obuyitirivu obwa abani nobutali abani niyo vila taswa kumanya nti Mr. America ya kolo chintu echo. Kati so, njia kutandikira kwecho nti nkoze binji. Njia kuza kwecho kupoli wa uli edubo ziri anga. Manya uwa na manya uwe nguwa. Nangu mbadinja gala chiso kira ndela mbiyo na. Ya, binji na yungu wadeke chitone nyo. Af. Tuogere ku Mr. America. Luachi zula nti social media. Mufudo wa manyi. Au kulaifwe wembanja wenjagala tusimbe nyesira. Ekirowoozo kino kijjawo ekitandika okubanga okwata ku bakadama. Ekirowoozo ekyokwata ku bakadama. Nze mensa okuyita bakwini. Omanyi abaana abo batoba. Anyway, kadama luba lulimi lwa bakakalukanyi. Kadama kitegeeza ki? Kadama ye muyambi. Ye muyambi naye atabambage na bakigamba nti kadama ndogoyi. Kube ndogoyi yekola nga tekowa. Naye kadama ye muyambi. Nga muno gamba nti neeta ag'omuyambi makagange. Ya, ekigambo ekyo basinga obungi era bamba kikozesanga ekivumo kati ate sekadama n'abeera kadama omusajja ate yomuwala butaswa amuyita sekadama amuyita atya amuyita boy boy mulenzi kiri bano feke nyine fetwa di ekigambo sekadama kyali suppose kubeera mu bakadama bokka bakazi kubeera mu mwala bomuli anga agamba kadama oba shagala omukazi abeera shagala ate era nasigalanga kadama mwala bachogira da bulungi nti kadama naye ate tosoa sanga mu mwala buyena nga ito omulenzi mbu sekadama. Chiri mu Luganda. Tuogere kuwa ojo mutima. Ogutandika okulumirwa bakadama. Nga tobalaba nganako. Ogoli yao. Wenzi jo mutima. Nga umanyi ntembele ya social media nse chuse. Abantu bulichimu chitambuli ya ku.com. Kubeda wabeda ngao. Ngo yaga lukubuza kujajia. Jajia alimu Amerika. Nga mwino kuandika kabaluwa. Nemuka tuwale wache yune che yune na akasula kukubo. Kukubo ne waba wajyo kalonda. Paka weka tuuka. Kati programu zino zetuwa kuranga. Zenja ulo. Omutima ogami mutima wensingo guja. Nalabira kwebe bienda ba kusoso media. Omwaka chi? Omwaka bili kumina mkaga. Soso media we kwati denya kati. Habantu baso kugenda mba wala buba afunamu. Beba mba loku funamu. Ni yata haba ze yongo mwala buba mazote giranti. Abantu bano begu. Abafrika begu ya nyo. Okubera munsi zaffe. Kati engeri kebebe guyanti ya wabu teri yoka liyo. Nafe katukolechi,
katubayise bubi abaso katibayisibwa bubi era bafunanga sente nyingi kati mombere eyo nga bwetyo ne tutandiko laba ate ebintu ku Facebook social media nga bitambula nti lulieri abaso katuluganye baba isanga bubi naye ate ne social media teyalinga wotulaga teyalaganga nsobiza abali ngo litaina wajja kwata smartphone ya postinge kubanga ne Facebook twalinga ku Facebook zero. Basingo mjimbade mkwaza Facebook zero. Bwelaba olinga olia nzo teka ya kafana nyi nga seka gweno jyo seka majwe mulu kufunga nebya da positive date sa Facebook zero jimani eh kati twala banga ato mulembe kufuse nyo gwa.com okay. Smartphone nyinji mbera social media buliwam kati ngapa dia ifana ne bapostinga kuchi ku Facebook lit dulibi amawe ge bikanga kati kati fawe tutandiki doku yimukanye tugamba ne yo mwana muno gubagize webati susubira kunonyereza ko ne mfuna byatandise bitya bofuna omwana oyo na kubulio ebyata andiko kujelwa chiba mpostinga lwachi bamuteka ku Facebook oluofuni deddalo ligo bapostinze obulu singa bamwochezo omuliro kati bofuna omwana oyo bayichezo omuliro abadde ya postingiddwa nofuna kunamba zabazabe na kubulira ba kubulia story nayo nanga bweri nawo otandiko funa oluwenda no manya kubiri eri ngofuna nowo kulala nenga social media yetu labisa yetu fudde echo chenyini nyini okusobola okulaba bino singa te wali social media singa abana banji bafa atenga nino kukiriza nti banji abafa ne bakomezebwa mu Uganda ne nga tebakoze eki tebategeddwa Mr. America Sebo. Mu stories zino zokola eza zulu mwagalwao mwago yagala mome story chi je wali okoze no ulira dala ngate ye kukute ku mutima ngo jije kubanti kati oli ku mulimo oyamba muntu oli naye ne kutukira ko dala ku mutima gwenga gwazula sitole jina kasemba yokola njikoze mwezi gubadde gwa kusatu sitole yabasinga obunji abali tuli kuchana Wonder Boy UG mwala bako sitole yomwala eyaina abasajja basatu omwala ono ali Saudi Arabia yaina abasajja basatu ngomu okay. Tubizo muletera laptop ne iPhone eranga amugamba nti amwagala nyo era amwekumba ina omula nga ayagala amwongerezeeko kasente kuba mwala bambi yali aludde amaze emyaka nga akikuba ayagala amwongerezeeko kasente azimbe nyumba ajimalirize omu yali abeera kajjansi omulala yali abeera kasenyi bonna bonna azijjukira bulungi omulala yali abeera kawempe sitole yakwata nnyo omuwala yali omuwala wegwemwala baalina akazigo ku sitole eyo bali abasajja satu naye nga bonna bajagala banyumuwala ono naye omuwala olwokuba nti alina omukwano mungi era awulira ayagala nga ye tatidde ajja kukola ki ajja bakolera ebintu bino waakiri waba alinawo miliyoni ze mukaaga kazi bateekemu alabe ku muntu kyandi aluwa amwagala wesinga okumpisa obina kati okunkwatako kyomboozezza ku basajja bano kwaliko omusajja omu amwagala ng'ate amwagala ddala naye omusajja ono bw'amala okulaba sitole eno nga omuwala yabadde alina abasajja basatu omuwala eyamuteeba bambi gaayi yali amwagala nnyo yaliko nga yasinga n'obuto nga yasinga n'olabika obulungi kuba ate omulala yamwegaana n'amugerega n'omugerega oyo mugambe simwagala nze saagala bannamaganda sibaagala nze kisaagala baganda ate najja afiirwa noono eyali amufunye nti bulijjo badde otukyanga relationship eri bambi omuvubuka yali ayagala nnyo kati bonna bonna n'abawunzika nga abafiiriddwa bonna bonna yabafiirwa basatu ekyokulala ekiriwo vidiyo zino tezivaayo kubanga tukukozesa endagaano n'ogamba ndi live ne Mr. America Uganda mu programu eno nzize nga sifosingiddwa sikakiddwa byonna ebiva mu programu eno ngenda nabyo era Mr. America tabivunaanyizibwako nze mbivunaanyizibwako endagaano eyo tugikozesa tetukola audio era oba olina kukola video kuba ojja kwegaana ogamba abo bayaye banonona linnya ggwe weeyogerera nga otunudde mu kamera ate ekyokulala otuwa ebifaananyi by'abasajja abo era wabalaba babeerawo wali abango bapostinga kuli kwennyini ku kati awo munnange omuwala essaawa eno ali ku kyeyo oba simanyi naye nga bambi abantu bansalako mu inbox ab'okuludda lw'omusajja omu nga baŋŋamba naye munnange omuwala oyo lwaki abadde atukyanga nze namukyaye so ekintu ekyo kyampisa bubi nnyo ebintu bino birimu naye ate yali ayagala zuula Yamanya oba yagala kumanya kituufu. Olwo abalenzi nabo baamanya. Kati ekyokulala ne kino kankibawe. Bw'oba toyagala kulabisa kugira kuba bonna osobola bafiirwa ojja kutuwa abasajja basatu. Oba bawala basatu. Ate tubiteeke mu pub waliwo ne bye tukolanga bya private. Nga bikomeeyo. Mr. America. Sebo. Oluvannyuma lw'okuzuula abantu bano.
Odamu no ba followinga okugezanga ababera ba breaking up. Nzira muddala nnyo ne ba following eranga abantu banji be bamenye mitima ato. Awo wenyini wetugenda okutandikira. Agoe na viewers wa from Lunji banze mbaita ba queens ne ba kings. Ba kadama bo itaba queens. Enze ba subscriber bange mbaita ba queens ne ba kings. Wanokuvika exclusive ne Wonder Boy. Nkukubiriza bambi bo mpiango badola babula bi videos afe. Kwata ku pencil ya red ya edike kigambo subscribe boli kwatako alija kufuka lya white obelieru. Yes, genda bugenzi ku Seso Media TV ku YouTube. SP zitawanya bakadama banginze nange bakadama mikwano jange jibaterereze. Seso Media TV. Yes. Kama chigambo Seso Media TV ujia kula program isinga yomunji za mkwano kubanga channel ino tuwaji designinga ngeri monsonga za mkwano. Nenga tujia kuma unumuami ino mkubolile. Aba menye semi tima tubagata tutia. Katini nyo tubasunireko kwebio bitugendo okuda navyo. Katino abantu bano banji kubabili na kumfurumia programu zesu kamo tano. Abantu bano abame nye semi tima kubanga banji kusaidi zo na. Nziri la barieri. Ne kulietinga wo. WhatsApp group nga yabako zechi. Yabako tu semi tima. Tewele abili kusabu. Butere Wonder Boy UGVK exclusive. Don't forget to hit the subscribe button. Vic Genius, the songwriter. I sign out.